Entebe hakwatiddwa naggalira mu kaddukulu olw'abatuuze okumulonkoma mu bwobuyinza nga bwasuza abatujju ab'emmundu ne basinziirewo okubatigomya n'okuwandagaza amasasi mu bbanga agabatadde ku bunkenke. Akwatiddwa ye George William Katongole w'emyaka 61 ng'ono mu kisa kino akuumirwa kati ku poliisi y'e Lukaya ku biragiro bya DPC Latif Zaake. Okukwatibwa kwa Ssentebe kuvudde ku batuuze okumwatuukiriza mu lukiiko lw'ebyokwerinda nti yavuddeko obutali butebenkevu mu kitundu kyabwe ng'oluusi awamba abantu mu kitundu kino n'abatulugunya n'okubasaba ebyobugagga. Muzeeyi wange, twagala ebyaffe. Ebyammwe biki? Tinjagala eddaame lya jjajja. Mu kaseera ako owa kombati akutte omukono n'ono akutte basibye muguwa. Mu kakeesa akaggibwa mu mmotoka omwasangibwa omusajja byonna byalimu. Mwalimu empiso, mulimu obulinga obukuula amannyo, mulimu obwambe. Olukiiko luno lwetabiddwamu abantu ab'enjawulo omubadde n'omumyuka w'omubaka wa gavumenti e Kalungu, Hajjat Sarah Nanyanzi ne DPC Latif Zaake. Mu lukiiko luno abatuuze era balumbye poliisi n'abalamuzi olw'okuyimbulanga abasibwa kuli n'abazzi b'emisango gya Nnagomola nga tebannawozesebwa. Bw'ogenda okuwulira enkwata yaabyo abantu poliisi gye mubikwatamu ng'etumalamu amaanyi. Okuggyako nga waliwo DPC kimukoze ekitulaga nti muli mukunoonya ab'emmundu ne Katongole ng'ayina kyalo. Olaba ba ow'emmundu babuzaabuza omusango ogw'emmundu naye atalina mmundu ng'etakolaki? DPC Zaake yerwanyeko nti poliisi ogwayi gukola mu bwesimbu naye obuzibu buli ku kkooti eyimbula abasibe. Wannyonnyodde obuyinza bwa poliisi bwe bukola ki? Mutera okuwulira ennaku zino pulezidenti ng'ayomba nti bannaye kkooti zinsuseeko obuki? Ssentebe Katongole yeesamudde eby'emmundu nti talina kyagimanyiiko wabula zino zonna mpalana z'abantu. Kitisaki bajje anytime bakyekinge from now onwards babenga bo bakola patrol nebalisangamu w'emmundu kikole bulungi awo nja kuba in for it. DPC Zaake n'amyuka RDC Hajjat Sarah bagumizza abatuuze ng'ebyokwerinda bwe bigenda okunywezebwa. Kiseera beera mbega w'otambulira osobole okumanya ekituufu naffe kituyambe. Ssennabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV1.